nyingo ya 24 eyogera ku dembe eri abantu ababeera bavuganya ku kifo eky'obukulembeze bw'eggwanga okubeera nga bakozesa emikutu egy'ebyempuliziganya ekyenkanyi. Y'ensonga lwaki tutandise wali ne candidate w'ekibiina kya NRM yabadde alina kujja ku ssaawa emu naye ne bakeerewamu olw'ensonga ezitali zimu. Bwati najja ku ssaawa bbiri naye ne tugamba katumuweeyo kakadde eddakiika nga 30 atuuse obubaka bwe eri bannayuganda. Ate obudde buno obulala obusigadde tutambule n'ab'ekibiina kya National Unity Platform nga bwe twabadde tuteeseteese okuva emisana era nga bwe twaba kutegeezezza okuviira ddala emisana. Jero Ssenyonyi, buuza ku balabi baffe. Ssebo, omwanjuzi wa program, ndi musanyufu okubeegattako olunaku olwaleero. Okay. Nange byasoose kunsobera. Adde ndaba omukulu nga abadde asomesa ku mwanyi sibitegedde bulungi. Anyway. Naye ndusa obubaka okuva ekibiina ki National Unity Platform. Ntusa okulamusa okuva omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert, abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine, ali eyo yeteekerateekera kudda mu campaigns era olunaku olw'enkya agenda kubeera Kalangala ku bizinga ng'abayitamu olunaku olunaddako agende Bukomansimbi atambule kulaba nti ennaku ezisigaddeyo entono ennyo azikozesa okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okubunyisa enjiri enkyukakyuka. Bannayuganda bangi banaatusonyiwa, bangi baalyagadde atuuke mu bitundu byabwe naye tekinnasoboka. Akadde akasigaddeyo katono ate muzze mu kiraba nga batuzoganya bamulemesa ogenda mu districts ezimu olumu ne bamusiba ennaku bbiri ssatu ne zifa bata abantu baffe tulina okuziika kwegamba oluusi bakikula kigenderere bagezeeko okutusala speed naye tusigala tumuvinga mu lingeri yonna. Okay. Yes, nga tetunnaba kutandika nsonga zino njagala osooka olungamye kino gwe mwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform. Yes, njagala eddoboozi lyo oba eddoboozi ly'ekibiina ku kufa kwa munnakibiina munnammwe Frank Ssenteza. Eddoboozi eriva mu kibiina enfa ya Frank Ssenteza kubanga n'okutuusa olunaku olwaleero wakyaliwo bingi ebiyitingana ebyatuusizza n'okubanga waliwo abagamba tuddemu tuwekenneenye ddala ddala yafa atya era yafa ki. Eddoboozi ly'ekibiina ku kufa kwa Ssenteza liri ki? Francis Ssenteza, abangi gwe babadde bamanyi nga Frank, abadde omu ku bakuumi baffe, omu ku bakuumi omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu, abadde bambi ajjumbira nnyo kyakola ng'ayagala nnyo enkyukakyuka. Eggulo twabadde tumusabira, tusubira kisabira omubiri gwe, twabadde e Kamwokya ne mwogerako era neŋŋamba ababadde baliyo nga bakungubaga Francis ono Frank yamperekerako nga tugenda ku nominations ezange nesimbyeyo kubeera omubaka wa Nakawa West ne tugenda entinda naye kugamba ng'alagira ddala nti ye bambi ayagala nkyukakyuka era twamalirizaawo abaana negezaako bafunira amazzi bino bye twatambula nabo kuba twatambula olugendo nno nze naŋŋamba speaker yali ampita speaker tofaayo nze amazzi tofaayo nze kyenjagala nkyukakyuka nga tutambudde azunze n'atuyanye ebikiraga nze tonneeraliikirira kyenjagala enkyukakyuka. So Frank munnange bwati bw'abadde. So yali ku mirimu gye era nga bulijjo ng'awerekeddeko pulezidenti waffe baali bava Masaka mu kuvaayo era poliisi nga bw'ezeekola n'amagye kugamba nga bakozesa eryanyi ery'ekitalo eriyitiridde eriteetaagisa bavuga emmotoka badde mu campaigns ne president ninga bayina engeri gye bavuga amamotoka nga bazuumuuka kugamba bayina engeri gye bagezaako okugoba abantu ku luguudo nga bavuga babanga abagendo bayingiramu ningamba abantu bano kikikyo bakoonakoona amamotoka gaffe bakikola kigenderere. So kati ne Francis bwe batyo baamulinnya yali ayingira emmotoka eyaabwe yaba security gye batera okubeeramu. N'emmotoka ey'amagye kigenderere negenda nemukuba ate abaaliwo bo bagamba tirwamala omuyitako wait nekomawo emabega nemumaliriza. Abaaliwo batugamba zisaaliwo naye abaaliwo bwebatugamba. Awantu awo Francis we yakonebwa waliwo CCTV cameras ebusigaawo. Omanyi gavumenti yateeka bilioni ne bilioni mu nsonga eno ya CCTV cameras weziri awo kuba kati omwogezi wa UPDF yavuddeyo n'agamba nti Franka yagudde bugwi yava ku motoka n'agwa wansi kika kya drone netugamba omukazi ono twali tulowoozezza nti manyi bambi bwetunuulira brigade ya byekwaso
unasonyo going a personal na ye nze studying abantu chalono baba muyingiza ningamba no mama usanga ye munanga nageza ko kogera amazima nageza ko wachi ne bamulimbisa you know ngasenge jamuko na ye guna mayanzi sukati na agamba ati ya gude bugui yabadali nyamuto kana agwa wansi tugamba X-ray scan izo nanga ziraga akawanga ka Francis kuna kamenyese soka netuba somuza ngabo twakola luli era twabagambi ntikali wa mugamba anti yakudde bugwi ngemotuka ya musi ya mulinye mufulumye CCTV footage oyo nite bagenda mufulumya ngabo kyali kulita nabo Kenya kulita nabo Kenya yakone bo mutuka ya police chigenderere enanga navayo nagamba anti oyo in fact mutuka ya police yasanga mazokonebwa boba janga abasamaria abalunji ebamujeho ne bamutwala mudwaliro tugamba enanga nagamba anti CCTV footage wali tugenda muta tugamba kale katulindirire enaku zaita ezo bili enanga nobwenanga bwe navayo nagamba ndikakati mumanyi mukasera ko kenyini emotoka ya mukomera CCTV camera zali tezikola nagamba enanga banange banayikana tuba okukitibwa tetuba tuwala kuba basiru nyo era ne kakano footage yo italirabika nono wa Frank tajja kulabika kubanga ajja kuoleka amazima kiki kyabo kyatuka ku Frank so mwatu munange munafoyo bwe tugenzeeko okay bino government ya mwami tibu habura ebikola okututisatisa ebikola okutisatisa bana Uganda eyo kati bagezaako okutagetinga honorable Kyagulanyi okusookera ddala era kyo dola ba kati bagoberera bategetinga abantu abamuli ku lusegere abakulembeze fenda batu kyapi okuva wali ku nominations batu kuba batu isovika kati bagendera security detail ye obulamu bwa candidate wamwe buyimiriddewa nga tulaba nti kumpi kati jiringe mirundi ebiri abantu abamubadde ku lusegere wenyene nyene nga bafunye obuzibu kubigambi okuba nti bakubiddwa ebigambi bw'okuba nti oba bivudde side omuntu gy'atategeera bulungi ani akubye oba sasi oba kakwebe kati ya gasi naye ng'abantu obafunira ddala obuzibu obw'amaanyi naye ng'ababufuna babeera ku lusegere lwa kandidaati wamwe obulamu bwe buyimiridde wa mu kampeyini ye obulamu bwa honorable Kyagulanyi bo buli matiga ate naye akimanyi mwaruwa gwe baali baagala okutta kubanga ekifo kyeyali yakavaamu yasindika omanakitulamu mumotoka erisasi lyali lina kubeera lya honorable Kyagulanyi n'ebizze bibaawo nga bamulondoola nga baagala okusaanyaawo obulamu bwe era ne ku luno Nubian Lee yali atudde naye mu motoka ne bakuba pwa kyakwata ku mutu gwa Nubian Lee kabula kata kikwate Kyagulanyi olwavaawo yali wiiki obanga emu oba bbiri ezaayita Dan Magic yali amutudde ku lusegere ne bakyapa nga bagenderera ddala Kyagulanyi kati juzi baddamu ne bakuba era kyakwata Ashraf Kasiri yamuli ku lusegere kwegamba nga kiragira ddala nti baagala kujjawo quote and quote ekizibu bo kyebalaba ng'ekizibu naye ono bwe Kyagulanyi azze ng'akyogera lunywe nti mwami tibu habulwa ne bwamutta leero ngalowooza ajjewo ekizibu ye kyalaba ng'ekizibu bannayuganda bayitirivu 10 million ne million gye bali swage jasigala ng'egenda mu maaso ekyo Kyagulanyi kitugamba buli kanaku twali mu ofiisi n'atugamba lumanyi bakyali bange nsawa yonna bayinza okunsanyaawo ni kasitamala okunteekayo bwe muti musonga mbere mukaabe bigwe musonge mu maaso netugamba yatugamba natugamba ndesawa yonna bana abasajja bayinza okunzita mulabe bakola bayinza okunzita enaku zino mulaba ayambala bulletproof helmet kwegamba n'olabanga tulinga abali mu lutalo lwaddala ndi presidential candidate agenda okukampeyininga.